nga batatatira kubuza. Atala utabuza, abuza alufanyime makati. Ojebi ntubiko cha tengo damu wasuzotia. Katituwe biocha. Na yenga bali dene banywa, ntepe bali agalo kasuka senti nga mlambo kutu. Sene baga banete mune takavuyo wano kubanga akalombo lombo kwa mugenzi. Bia tukendo kuogelako Ivan ya manyanti agenda fa. Bas. Echocho. Ntepe olutalo kakuse wakati mu family zo butakanya teri yalabye ku munne zali ya iseri bano ne bayiteno walai kama atuyambe tandika soke tulabe ndo za chamwalabye ko kale omulambo nga kujja ntepe awo just you know bwe bityo mabira byeko bafade bagenze kukuba balabe ku moto ka kuchi ari mu kanizi duka speed nyo atitwala bye atete twala bye abona bo lugando yolita akaba lita ya ruwa lita ya nyo ah mwana wasemwanga mwana semwanga nabe ya jetsaida bumba ita ani ani gwa Ekivere ekyo ky'olabye bakayanira kyansobedde nnyo kyekyadde kizingiridde kesi y'omulambo naye bannayuganda kye twaba nange sikimanyi nga buli omu ayagala ekivere ekyo oba badde nga basawo bakinansi nti baki batumyeko okukiyola ettaka buli omu ajjako kano kapande kano nkaagala bannaye ebyo bwe bityo esike mbuga tusooke tumwogereko wano bannaye yanyonyodde mugamba bankwata banonya nadduka nagenda Dubai Dubai nalaga etiket sorry obutuze bwe Dubai bwaina eyo ngenda yo kubanya nayo obutuze nalaga businesses zaina nalaga kazi zimukizo kweleje aka nemuganda nadduka kati blast bankwata dano tsai kati wendi kati bani abagenda okongwa ali Uganda yale sem moto kazo nana azimalayo eza semwanga nazo bazilese ko gamba eswage lade ku lugudo lwentebe onabaga nti ono munna swaga neba nabantu abadde ku lugudo lwentebe mwebale mwachikoze bonanga bakwatiridde okusibulanga bomanyi airport wabule fujjo lyasuse soka tulabe ku moto kazo mugenzo yo ezazzo ku munona mu kitibwa che convoy nembuga wako chama sape Mbuga ne Ed Cheyune, Rich Gang. Cheyune uli kwa kwa basiba. Baga Marolins na hiya vayo. Na hita naja. Kati wabade mgarubinde za black. Blue. Zili muno kakiti ya kondoza. Kaso wolo kulikodi. Kati muna ye mbuga na agamba mnaimu agalizenga. Kupa Ivan ya badda koli labantu ebirungi. Nange nkoli labantu ebirungi. Mbuga yo alinga Ivan. Yomuku bayamba abantu ejibali. Na kati mbuga amba nange ni mwujogiri bibi. Seriously mba nayo kola chi anti musimenga ka abantu seriously ate omuntu wabakusinze toyogera bibi kubakusinze seriously dwachi nayogera bingi kati wendi ne mugamba nti nadduka wendi zuno bwe bityo tugende ku Ivan dwachi yamanya yamanya di gwali mwaka gwa 2013 ngabo tulaga kuzali yao kubanga bimukwatako nnyo zali n'abaana be batuuse entebe eggulo bayiseeri ku arrivals of course omulambo gwatukidde ku kago kakati emmotoka zili zoolabye zonna temubadde mu yazali nemu wa dabo luganda lwa zali zile moto kazabadde nyingi nga zaba luganda lwa Ivan ne mikwano ja Ivan bano babadde mu moto kasatu
abo bana ba Ivan abo balaba babiri ya none abasatu abo ngabo balaba bana abo bonamo balaba bebagamba mbakebezo omusayi walai ekintu ekinyiza nokunyiza Ivan yafata gambye konti omwana ndio babiki muri yagami muzeyi ndeza ade mulumbe muno bagabuddemu ku kyokunyo lwachite yetonda nolo nirugwa omusajja abana babe ekyo tufetu kimaze nga bakimanyi boba tata wa Ivan tachi omazoke bela sebe endaga muntu tebeta gala kebera waliwo kutabula oli afudde tagama konti sibana bana anyway bagende de motoka satu zokanunga tezibamala wabula nabo bakoze mwensobi baba gamye nti mujje mulinye motoka zinendala kuzino tuina ne bagana nane bagende muyenga direct sorry emunyonyo babadde munyonyo wabadde olumba ate olulala olulala era zali kigambibwa mbo ayinza obutazika nokana edda agenda zika waliwo security zinade banyumizamu ti aino kuzika condition ti aina high security police abajjat abantu bonna UPDF kubanga wayinza okubaayo ebizibu namwandu gwe bagambye olubuto samulabye nti namwandu omutuufu natunde zanade ku South Africa nayo ezawo nagenze kutama kanentu nandabe omukyalo olubuto teyazze omuzulu naga nti namwandu omutuufu banayo namwandu teyazze bwaba yazze namusanga kali mulumbe naye nze salabi ku namwandu kati zayi dwachi Ivan yamanya nti agenda fa ekyaleeta nezali okusooka n'agenda 2013 sukali nga amitidde ne pressure yabuuza nga omugagga bw'abeera agenda malwaliro ag'enjawulo mu nsi yonna ne bamukakasa nti ogenda kufa yabuuza osayininga okkubuulira nga wasiika oseere bamugamba nti obulaa ennaku 10 okitegeera okufa nekino tokiwakanya bwe kiri n'endwadde endala zitwogedde ne bamugamba nti ogenda kufa bino byeyakola wammanga yasooka n'ayita zali namuzza mu business era waafiridde ngaebyalavu tebiro naye nga business kuba yagisobola era bagamba nti zali ki ayogeza maanyi kali akatambi ke wawulira kuba bagenda mu Absa Bank ya South Africa ABSA ne bakolerayo endagaano nti ono muzizza mu kintu kyonna kyonna era oyo ayogera mugumu n'ebyabaana kyobola bonna baasirise n'abaana tebanyiga zali bwe badde baluddewo okulangirira okufa kuba yafauli ku sande balangiridde ku lwokunaku ebintu ewakana asooka ddeka n'abitereeza era tewabaddeyo motoka yonna South Africa kubanga olinga bwe yamulamira n'abiseeri ku bbali okitegeera ennyumba y'emuyenge eyo egamba nti zali Ivan yagiteeka katale jjukira gye buvuddeko nga tannafa nti kubanga enju eyo waliwo omuganda we bakkaanya n'amuwa sente kati naga nti enju eno ejja kubaako obuzibu nga nfudde ne bakkaanya enju eno bagitunda olya muwe sente enju afe waakiri nga sente ziri mu kaci nga nazo bazisadde ku akawunti ezazze mmanyaga zali nga tebanalangirya kukolakifa Ivan abadde anywa nnyo omwenge kuba bamugamba nti May 2017 tojja kusukkawo nga lwalina okufa mpozi biro byenangambye gati soka tulabe ku maloboozi gano voices z'abantu bano nabo ojja kulaba biina bwe ebikwataganamu oluvannyuma tugende mu maaso Twali South Africa link 2013 yangamba tumetoa weyagale onywewo obulamu mpaka ku nkomero yabwe kuba bumpi nnyo toyinza kugamba kino nakiri omukyala aba wa muntu era omukyala amanya mbu akoze ensobi zali abaddenga babeera na Ivan enkya ne banyiiga enkya ne bakola bati paka zali bwe yagenda n'afuna omusajja omulala naye Ivan afudde mukazi we yamukumyawo nga bakola bonna kati ebintu bya laavu bizibu toyinza kusalirawo muntu kati mwe baani muli basenga sengaani maama I'm going to go to the house. Kakati, oliyo mwami abadde ategeeza mu white ategeeza nti
Zali abadde yadda business ye Henry Kato manager w'omukulu ono Ivan e Kampala ero oyo basoma bonna enkoyo matale boarding school ero oyo yali atundanga tomukatimbo oyo ate yasanga Ivan yali tali bulungi namukwata ku mukono ne bakola bonna atupanima ne sente za twala Ivan South Africa sezimu kuzo oyo kati Ivan okay. Sengo lya sembye yo sengo mulabye omumbe jaluwedde yanyumiriza bwe bali ku Ivan jujjulu abadde wano epo bagende nakaliro gye batugena muziki encha ekayunga ne bali nalima kubijja ngasibula nagamba agenda kuzimba ennyumba ya kalina awe nakalira ennyumba enkade jogena ulabawo naga ifuke ya kijukize ro kuyo yoto okwe yakulagira nalikanga lagide bayote nyumba kubanga ekijja kitayagala tukolebwe tugende yonga wala bikabubi Ivan yagula omwenge gwa milioni namba abo nane batya yagulagiriza nyoka omwenge gwo mchalo na gumanya milioni ne tonto mabira Uganda wala jibunde bigere biki era baleta ngabinji nyo na ye yanywa nanywa kati ya unave na kalilo bona baika basanyu senyo boyadda serena biki Ivan yabadde anywa nyo nyo boyadde South Africa yanywa na azikira yanywa na ava yagenda okugwe ekigo nga azikide okuzikira okutegera njogera naku zino kuvako kuvako so bawo mutwe ekyedda kwe kuunga sicho postmortem report tetujina naye inabi yaliraze tulijijukira first of all rest in peace Ivan fenaba bade mikwano jo rest in peace we love you so much naba lalabo na mpozi twali kuserena Ivan runo rwasembye iyo twali tumukuba ifane na agamba ebi nga asagirira ebi bye munakoze sanga mfudde mwezo guwedde boya simbi sabana line sente nsambia yagamba nti line zino zisimbisa South Africa tebagamba we naba mfudde nti zisimbisa South Africa yonna oka ne wano kanze basimbisa ojukira abana twabalaga wa ngaba mbuze ebibuzo nazi basimbisa nalama nti temugamba nga nti nagabiranga biri bokka nagabiranga ba wano na ye encha tujagattandozo okwo kubanga ye yamanya May 2017 tasukkawo abasawo basobola kigamba gwaki wakanyagoma togera ko marayo gabbe ndi tufuni ebina mirembe Strike kizito kwa doa na marumu wade no mu sama